Terevu terevu mwena mwena abatulabo nakuru waliro nze ndi wano kulensonga ezimu ezinyigiriza obulamu bwange musonga ezo insonga lwaki nvuddeyo video nekolebwe si mu mutima mubi nekamanyisa abantu ekigenda maaso abantu bamanyi amazima bamanyi ekigenda maaso kusinga mwena ndabireyo waliwo ebintu usekunze ng'omuntu amanyi anze benja erinya lyange benja eyinze nsonga endeesa wano enkulu okugeramu eno vidiyo eri nti nina muganda wange mukulu wange ewamu ne muwala we banfuukidde obuzibu mu nsonga ezimu oba endala weabay nina mukulu wange bamuyita mbabazibeti ono abatamumanyi engeri gye niza omudisikuraibingamu ennyangu ye mama wa Zara Toto mama wa Zara Toto mbabazibeti nze mbamuyita mukulu wange kubanga mama wange ne taata wange abagenzi be bamuzaala mu nsonga ezo oba ensonga enkulu evuddeko entabu eno n'okubanga nkola akatambi kano ensonga enkulu eri nti sisita wange Mbabazi Betty ono ali alawundi emyaka 6 n'egigwamu ndowooza ewaffe nzoba nzira sitiboni waabwe owa muto waabwe lenga lwaki nkola bino oba lwaki njogera bwe nti mwana nyingiriziddwa omanyi kye bayita okucunya ne bakucunyiza mu kimugunyu naye ng'osirise ne ngamba this time kanerwaneko nveyo njogera amazima bino ebintu mbise mu lwatu abantu babimanye ndeke kubeereyo mu kimugunyu nga banyiga okitegeera ensonga endeesa wano lwaleero nsonga ki tuyina amaka agabakadde baffe ge baalika ekabalagala bw'otuuka ekabalagala mu kikuba mutwe amaka we gali wennyini awo amaka ago gannamuli topista muzani muzooni y'ekisaasizi ekabalagala awo mu kikuba mutwe nsonga eyo amaka ago nyaffe nekitaffe baafa ne bagalekawo maka gaabwe nga bagalekeddewo abaana baabwe naye abaana baabwe baliko mukulu waabwe abafuukidde zike ye Mbabazi Betty mukulu waffe atufuukidde zike atya buli omu amulwanisa ennyumba ennene yagyefuga tayagala kulaba mwana jja kulujja okubako kyakolerawo development project yonoba developmental project yonna gyakolerawo buli mwana alwanisa mulwanisa si mukulu si muto okitegeera mubaana banyaffe nekitaffe nga ye kyayagala ayagala abaana be baba babeera awo mu baana ababe mwemuli Zara Toto mwemuli Kubeni Akimu Semanda ne Zara Toto amanyaga matufu ye Zara Toto elia Toto siri nyalia elialikozesa bukozesa just kufererako bantu amanya matufu agage ye Semanda Zara lwaki zino ensonga ziri ziti yetabye mazina g'enkima obanga talina mukira ng'olugero we lugamba talina mukira teyetaba mu mazina ga nkima kati bw'oba weetabye mu mazina g'enkima nga tolina mukira buli kimu kankyogere ensi ekimanye ate nga byenjogera njogera mazima siinamu kyennimba okitegeera mu nsonga eyo toota amanya g'amatuufu ye Zara Semanda Zara emanya ge erya Toto nikinemu baagimuwa bubi mbu toto yanga bwe yajjiraawo okitegedde kakati mu nsonga eyo Mbabazi nnyabo mama wa Toto ofuukidde zike ne muwalawo Toto mu nsonga eyo munnemesezze wako kutaako obuduuka bwe nteekawo obutono ku nnyumba mama wange yakeera enkya n'azimba kitegeera ekintu ekyo sirwanira bya bugagga bakadde bange kuba nange neekolerera naye omuntu yenna ng'olina ky'oyagala oba okubaako ky'oteekawo obaako n'omusingi gw'ossaawo abasinga muyinza okwogera byemwogera oba kiki naye kuno kunyigirizibwa bingi nnyo ebiri emabegera wenviriddeyo okola vidiyo eno siri mwana muto ntegeera bulungi sinywedde sitamidde wenviriddeyo okola vidiyo eno nga mpise mu bulumi bungi
miaka minji bino byenjogere ya mbili mu miaka zine talo zibaddewo miaka era ze tulimu saa wenu era nga njagala talo zino zikome mbaba zoneso nyiwe oli mukuru wange siri mwana wa mujawo mbaba siri mwana wa mujawo mbaba zibeti mama wa zara toto siri mwana wa mujawo ndi mwana wa nyoko ndi mwana wa kitawo okuba gwengo onkola ko entalo mwana mbaba zindeka ntoba byange bulamu bwange ebyo byogamba mbo jakola mutabani wange ekintu laba mutabani wange omwana omuto bambi kikingi benaya sajja kyatu kimalaika nakizaala mwaka guwedde chana just kya miezi kumi okitadde mu ntalozo mbabazi webereremu webereremu sikunoonya nga gwaya nonyeza ze benja netoberera netakulirya nenoonyeza ekyokulya ne familia yange katuwemba netoberera netakulira sikeranga konca kujja kugamba mbabazi sina kyakulya owasikeranga kukulabira muwala wezaala toto ushegedde tuwemba mwe mundiko nga mwegase mwembi ensonga enkulu yenu masina yomba mbadde ku lujja lwa nyange njalatekaho buduka obutonaawo sibuduka bwamaanyi ntibutiisa oba kalinaawo baki buduka obwekivubuka ngaomuvubuka yeyiya oyagala busawoseemu abapangisa ofuna okasente kakubeera mu nsawo obeere ape ne mukyala wo abeera ape nze sinza ali obulungi neyiya byange byakweyiya ne kati bo abagamba nti bali bulungi kambanik ense bamanyi yensonga lwaki tukoze vidiyo eno zaala toto gwobe mpita kojja segomba obeere mwana wange kuba nazaala nina benaya mbabazi oli mukulu wange kyonna kisangawo busanzi okitegere ekintu ekyo nasangawo kisange kabanyange bakuzaala naye oba towewa kitiibwa ng'ennyumba ya maama eyakeera enkya n'afa n'ogireetamu taata bankita ne muzaaliramu bankita ne mubeera omu ne taata bankita bino bye njogera nnyabo si bulimba maama wazaala toto oba mwenna abalaba vidiyo eno yaleeta babaabe mu nju ya maama wange mwe yabawasiza era bazaaliramu n'omwana alina amaaso g'endali bankita mu mbeera eyo ensonga enkulu yatuleese wano njibagirayo mbagirayo data w'abantu bano bonna we babeera we basula maka ga mange gaali gatemagana naye kati gavunze mbabazi buli kimu yakyesibika akirwanira ati mama zaala tota alwanira buli kimu mutowana wano wange ayitawo wuwe ennyumba ya nyina giyita yiye kudiru ki ennyumba ya mama wo nga yo kudiru ki wagizimba otya wagizimba ddi mbabazi totukooya songa eri nti mbabazi mama wazaala tota oyo yennyini alwanira ettaka alwanira buli kimu akirwanira kiyita kike nze benja ewakaawo ewa mange weyaleka mbadde nfuba kuteekawo just buduka butono nagenda mu LOC ab-LOC bajja ne balaba ne bangamba benja yitira wano ne wano ne mpikirawo ne bangamba okwongeramu just ka inch one inch one inch space linga kuva wano simanyi oba kamera wano esika ne wano ne space linga kuva wano niwe wati mikono gyange bwe giri muwe wawaatiro inch weight kina sikamu wenti nekuzayo buduka bwange okitegeera ne munsala gw'okunkolako olutalo ne munnemesa buli kimu